Gubage yakola ki? Bw'onoosanga omukyala mu kkubo n'omugamba gundi ondabikidde bulungi nsobola okuwasa, ndaba nange ewa gundi navuddeyo tugende. Temukaaniza. Kati bw'aba abadde n'omuzimu ogw'obwavu, ogw'obutafuna, ogw'okulemererwa, immediately guli kukwambalirawo. Immediately oba tunaba nagenda wantu wonna, oba jangu tugenda tunyweyo ka caayi, oba tunyweyo ka soda, guli omwoyo gwennyini ogubadde mw'oli ekiro gw'olabanga guli naawe. Wagambye tugende fembi, wagambye ate ezo njagala wendi, ogenda n'okwesanga nga mukoze n'ebisinga ne ku kigambo mu kirooto. Kati ne bw'oli muwasa ojja kwavulanga bw'otabuwalanga. Ky'oba olaba tomalanga kasitula mu mwago bw'obanga tomanyi maanyi gali mabega wa muntu oyo. Sooka weetegereze, sooka okole ki? Naye ogamba obyogera babiwulira. Kati babiwulire ne bagenda bikola immediately. Naye gwe akikolera wano oli wa mukisa kubanga ono emizimu mba amaze okukola ki? Kyekyenjawulo. Ate mba nkikuyigiriza. Naye nga kyekyo ekireeta ekyo omwoyo gwonna omubi gw'olaba mu nnyumba yo, abaana bagwa eddalu, abaana bagwa ensimbu, abaana beeraguza, abaana bavuma, abaana tebafumbirwa, batamiivu, yogera ebirala, tebakola, tebaagaliza, batemu bannange njogere kindeke ki? Emabega there is power. Emabega there is what? Power. Now the power that is behind is what I call a legal right. Gomu kubeera ne kugamba gundi bakututuma oli wani? Oba oli wategedde ekintu kino. Abooluganda buli omu bw'anaategeera ensonga eno manyuma nga kugenda kuggwako nze nga ntambulira mu makalina gokka. Nze ngenjagala tandika okulwana ne paakingi. Nze kyenjagala kasita omuntu anaategeera ekintu kino kyenjogedde. Emyoyo gyonna gy'olaba egikulemerako n'ogamba bwoyo guno ongezezako gwegoba n'obwoyo guno gugaana. It's because gulina legal right, gulina obwannannyini. Abaana bwe kibatawaanya atambulira mu lubaale emyaka 2-10 n'ayagala ewa Mukama atambuleyo olunaku olwo, wiiki, mwezi ogwo, Mukama amwagala nnyo. Nze Mukama yanjagala nnyo, sikyadda. Gundi akwesiza atya gwe amaze emyaka 5 ng'oli mu busamizi. Katonda mutwale nga taata. Naye atwala akadde to evaluate you. Kyobola bayisa misa Shadraka ne Abednego mu muliro. Ayagala obeere pure, njagala gold eyo gye basime mu bende eyo. Bayinza okuddirayo akantu nga katono nnyo ne mattu nga kazitowa, kasente kali refined. Katonda ayagala ebintu biri refined. Byayagala. In other words, ayagala bimuweesa ekitiibwa. Amina. Now, the power behind comes as a legal right. A legal right in a way. Nti nekabuze. Waliwo enswera ekugwako. Ne bakusingeko ffene. Olabe nga bw'ofuuka ekibongo ky'enswera. Kibira. Ne lwaki enswera ziba zizze? Zinoonya kyakulya. Kati omwoyo obudde obusinga gulemera nnyo ku muntu kubanga gulina eyaguyita. Oyinza okubanga wali tonnaba na kuzaalibwa, katabani kange nga sinaba kazaala day one, nze erinnya lyange lyali Muhangi. That's all. Just new life. Naye kyangu nnyo okumuyita nnabizibu, era kagenda okuzaalibwa nga bizibu bireere. You know, your tongue has power to bring life and death. Your tongue. Proverbs 18:21. Ojja kusoma ennyiriri ezo. Your tongue has power. So, whichever you prophesy, abolugane negatively, it comes to pass. Kubanga emabega wali amaanyi ga Sitaani. Buli ky'oprofesayinga negatively, also positively, comes to pass. Kubanga wali amaanyi ga Katonda. Olulimi lwo lukozesenga bulungi, okwogera ebirungi, ojja kulaba ebirungi nga bijja mu bulamu bwo mu linnya lya Yesu. Emyoyo egyo bwe gitandika okulwana gireeta mizimu. You know what happens? You begin experiencing failure. You begin seeing disappointments. You begin having fear and doubt. Otandika n'okweraba nga awantu totuukawo.
zolaba ndina degree yange kati ekintuuza wa Julius Mufufu nakyo sikiraba kanonye n'akagato kange sike kalungi kange ate nakoze n'akapika ka mitwalo 5 wali enfuufu singa efuumuuka naba nawo namusumbo naye atuteerewo tiles waakiri n'omubuuza amakanisa g'ozungiddemu emyaka 2 mu myaka 3 kanisa gy'olabange etambulira ku speed nga gyewawuliramu ekyo nakyerabira naye ekimusitudde eki nze newunya n'abaana bano diguriza mwe kuzireetanga mu nfuufu muno Susan where are you? Come. Baana bungi ono obufunye diguri zaabwe bungi nejuzi twali ku mukolo gw'akaana kano twali ebintu nendera tugenda zirya wano waliwo abaana bangi amushuwa bafunye madigurizi gaabwe kati olaba akwata diguri ye naye nagireeta mu nfuufu waliwo abaaliyo twaliyo ne baali bayirawo mukama ate mwena mundeetere ne bonaabanga olyesiza ndeetera diguri wakire ey'okufumba piraawo naye si diguri naye gireeti kale mukama yo mwebale kubeera abagonvu abaluganda buli agonda eri Katonda gwayimusa buli agondera Katonda gwakola ki? That's what the Bible says. Omuweereza mu mmwe anaabeeranga mukozi wammwe. Beera mukozi w'abalala Katonda alyoka akole ki? That's why nebaza mukama abaana ba Alice. They work for Little Pillars Foundation and I believe nobody pays. Apart from God. Mwebale kukyusa abantu. I love the comments I hear. Ate mwebale kusomesa abantu. Temuva kubira ne musomesa eki? Naye akadde kagenda kutuuka? Olabe nga balina PhD bakusaba omulimu. Nkyogedde leero. It's on record. Ojja kulaba alina PhD yakola ki? Please. Nawe mugambe sooka olindeko. Sooka ogende bakusabira obeemu obuzumuzumu obwo. I'm telling you, Mukama alina ebintu by'abawalwa nsonga ayagala kwegulumiza. Katonda tomuweereza mu mazima ne mbwenkanya n'akoleka kyekimu. Ensi eyinza okuyomba, ensi eyinza okulekaana, naye abooluganda Katonda tali wakulekaana. Buli bw'otandika okulekaana ye ng'agamba kale musooke mulekaane, bwe munaamaliriza nja kudda. Naye era alaba, he just moves his hand. N'eriiso liba likulaba. Gwe buli lwadde ewuwe ye n'akuwa ky'osaba. So ky'obalaba njagala nnyo Mukama atuwe ekisa. For our family unity, for our family connection, for our family growth, our family development, so that this year, whichever family you come from, whichever job you do, partner your job with the power of the Holy Spirit. Partner your job with the power of God. Partnering omulimu gwo n'amaanyi agatalemererwa. Abooluganda, you can never live the same. You can never. That's what I'm telling you. This is a year. We have family development partners. What do you agamba n'abaawo? Now what you are saying is one thing. If you want to be strong, partner with strong. Yeah. Nze neewuunya nnyo abanywi b'awala gye bannamwe mubalaba eyo gye muyita. Omunywi w'awala gye basobola okubeera ku giraasi abantu 8. Bonna balina ebifuba, buli omu anywera ku eyo. Leero bw'otuuka ku malwa. Bagayita malwa bateeka mu kikundi. Buli omu n'akwata oluseke ateekamu ebikolondoloko. Ne munne ng'akola ki? Natali yenyinyala munne. Wali obalabeko nga bennyala. Era ogenda bisanga nga gaweddemu. Bateeseemu n'amazzi agookya. Naye oluva omwattu. Kirabika akasenyi kakankuttekuttemu. Nene yeerabire yakajjeewa. They partner with the sick and eventually they become sick. Nze bannange ewange sirabanga abaana nga bafumba akalo nensanga mu lumonde. Waliwo yali amusanzeemu ewuwe. When you partner with those, you become what they are. Abaana abamu mupartneringa n'andwadde n'ogulumiza ogulwadde. Nze bannange mundeko ogulwadde gulumi. Kati olaba waliwo egujja ne gunsimba wano bannange ne ngamba kikino leero ngenze. Nolaba omwana nga obulwadde bumunyumira. Ndagira buli linnya Yesu buli azze n'ogulwadde olwaleero omuliro gukwata faya. Omwana agamba olaba nze ngenda mu ddwaliro DFCU bansabye emitwalo 2 zigulibwa akawunti y'endwadde.
era ngenda mu medical insurance. Ffe insurance yaffe eri ya Yesu. Insurance yaffe Yesu yakuuma. Ebyo muteeka insurance z'ensi zibamenyera bwerere. Omwana akaunti ateeseko obukadde 8 zonna za ndwadde. Nze manyiko endwadde ate sente musoba tugambe tunazijja kati tugende tukole partnership. Ate omwana singa ndwalirira ekiro. Era ogenda kulaba obudde nga zola ssaawa 10 omwana omusujja nga gumukwata. Kubanga omutera wa akaunti ey'endwadde. Leero bannange ne bwabeera nze mizozi wesizungira kugwendizungira kwani. Nva kubanyaniriza negenda kubatanyaniriza wangi. Usanga omwana yamalayo agamba kati eno wardrobe ya Panado, eno wardrobe ya Coatemu, wano kasaidi kano Campiclox, kati olaba wano eno yesinga amaanyi ati Metha, kati olaba wano ngenda kuteekako Lumba Coatemu. Oba ngende ngamba omusawo wano nteeko ne kadrowa akalala. Musawo kisakyo olaba nze eddagala yange nga bwe ndikuuma. Kati musawo kisakyo mbadde njagala ofunire eddagala eddala ery'emergency. Lino bwe liba terikoze, lino likole ki? Investment eri mu ndwadde. Wamma kisakyo weekolere ssente ku bagwagwa. Zikole kubanga oziwa Mukama. Bazikuleetera tozirire ddala tebakyajingira eddala. Obuwudropu obuliwo bonna bwaki bwa ddagala. Kankubuulire, tulina Katonda omwesigwa. Buli kirwadde ekiri mu ggwe bwe kiwulira erinnya lya Yesu, oba kyagala oba tekyagala, kiteekeddwa okufuluma. Kiteekeddwa okukola ki? Ebintu ebyo on Wednesday nja kusomesa nnyo ebikolimo ebikwata abaana abato. Ebikolimo ebikwata ki? Abaana abamu babonaabonera bwereere naye ng'ensobi ziva mu bazadde. You covenant abaana bo n'amaanyi ag'okulemererwa. Ebintu byennyini by'okola ng'oli mukulu, abooluganda bye bikuba abaana, bye bikuba abazzukulu. Ojja kwesanga ng'akaana kalina ekikatawanye n'amazima matuufu kyava ku taata. Taata alina engeri gy'akolamu ebintu bye ng'ali yekka ne maama ng'ali yekka. Ogenda kwesanga reflection eri ku mwana. Amangu ago nze nalaba omusajja yayagala nnyo okuzaala abaana abawala. Nkyayagala bamwesuka alina Janankumbi erinnya kandi yesigalize kuba muyinza omumanyi. Is a public figure. Buli yagendanga okuzaala abaana yanywanga bunywi ddagala. Naye omwana eyasooka bw'omusindika bw'ati oba ng'osindisa ekiti akola bulabi. Ne si muwala nziremu, si muwala naye osindise busindi naawe oyagala tuveeyo. Owo kirabika ono eddagala baalitabula bubi, tunyweyo owokubiri. Kati owokubiri amutega bbaafu. Ku myaka 23 bw'oba omulabyeko alinga wa myaka 8. N'agamba nedda kirabika bano Abajamani ebintu babitabula bubi. Owokusatu baalinnya nnyonyi ne bagenda e Berlin, Germany. Naye Kasukaali ani atwala kisukaali ekyekigenda. Olaba ekyaliwo buli lw'osaba Katonda muleke akole okusinziira ku kwagala kwe, bijja kuwa emirembe obeere waddenge mu linnya erya Yesu. Tokolera ku magezi g'abantu, tokolera wa? Bw'okozesa amagezi g'abantu ne bwe okuwaana osaba nnyo ebitooke ne bigwa, aga Katonda, Katonda tasingika. Kyeyategeka yakitegeka. Abaana abamu babonaabona ku lw'abazadde. Oli nagamba oba ono singa musse negwe wamwesabira n'oteekamu n'obukadde 5 n'olinnya n'ennyonyi n'ogenda ebweru. N'ogamba gufa ki akatijjo. That's why today tusaba Mukama Katonda buli kintu akiddiza obulamu bwakyo bwe yakitonderamu. Sente ziyakutondera obukadde 8 bukwate. Baana mmwe waliwo omwana yaŋŋambye otuguza ekizimbe Wakiso wano tumuwe 1.3 billion. Mbadde nakubiddeko ekyo.
bansanga wano 1.3 billion. Very soon ngenda bayita mwenna buli omu ateekeko omukono tutandika okunoonya ssente. Bwe naaki batwalako tulina ettaka abooluganda weyabulanga wano tetuliwo lwakifuba ate teryatubanja teryakola ki. I believe I already paid the rent of this place. It's a lot of money. Nete lyakola ki. Byonna bye tukola tubikola lwa Katonda waffe. Obusente buno butono nnyo. Ate tubali twayogera mu tukyayogera ku ekyo. Omwana n'abaako ekifo kyandaga. Yiika ziri bbiri oba kitundu. Ngayogera miliyoni 10. Miliyoni 10? Omanyi? Waliwo agamusumba sente ezo nga kati waliwo n'akigezako kifigalingawo tutakitegeera. Musumba yogera ku 10 nze nga sikwatako na bukadde 2. Si ensonga. Abooluganda muggwe mulimu Katonda. Ensi n'okujjula kwayo byonna nga bibye. Totunuulira bino kubanga nange ayogera mu ngalo siwulira naye bwe nfukamira ku viivi. Omusajja yapitira obwereere oyo aga Katonda aziteeka mu mikono gyo. Nagamba zino zenteesa muggwe zitwalire Julius tugere tukole ebyani. Nze bwe nsaba Mukama aziwaggwe gwe n'ozireeta eno. Kyobulaba ngamba nnyo beera mwesigwa. Tunulira wali waggulu wetubeera mu ofiisi alisi omubeera mutudde. Donna nno nga babanyirira. Eve. Bwe beera mutudde mponga enfuuwa. Omwana wuuyo ye yatuwa ennyumba. I have never paid even 10 shillings for that house. Waliwo abaana bangamba we bali awo. Takuseera buli mwezi. Akafaako nga kali strategic nnyo. Ne mugamba ebintu bino waliwo omwana eyawona. Nagamba muno bakoleremu emirimu gyani. Nakimugamba point blank. This lady has never, she has never, not even intending to ask for 10 shillings for this room. Era omutukolera emirimu gyani. It was freely given. Nekwebaza. Kitwala Katonda. Kitwala Katonda, I'm telling you. Era office mweri. Office mweri. Mukama ayongera okumpera omukisa $. No, naye omwana ngenda kuyita abaana abo bajje wano. Mbagambe mujje tusayininge. Oba tusasulira myaka 5, oba tusasulira myaka naye nga mwetuli. Kubanga bazimbiddwa. Office. Kati wana abaana balina Firm Development Partners is a full office. N'osanga omwana ng'ali wano Teddy ng'abuyana ne ssente. Ate n'abajja nga baza si buli omuntu ajja zona bajja kukaza kusaba. N'abazagala bangi osanga abuyana singa abadde n'akasengeke yali badde aziteeka mu self. N'azijjawo n'azitwala ku church account kubanga yiri. Church account is there. N'osanga tewala nazo n'aziteeka mu busawo. Dadi kati zino ziteesewa ndaba nnyingi nnyo. Teddy bw'olikwata obukadde 10 olibeera otya? Abaana bano. Mukama alina ebintu byagenda okubakwasa kamfuli people. N'okukwatako bukwasa essente ezo zinyiriza. Wali wakimanyi? Nsaba Mukama Katonda akuteeka mu ssente ozituulengamu. Wajuli oziwunyirenga n'akawoowo mu linnya erya Yesu. Abaana bano bakola emirimu gya Mukama with a lot of faith. Naye this is a full office. Firm Development Partners. Actually, waliwo ebintu bingi ebibeera wano. Naye byonna nga byetaaga ki? Offices ez'enjawulo. Sobola tunuulira ekizimbe ekyo n'eŋŋamba nedda. Mukama kiri kisobola okukozesebwa for prayers, zino rooms zisobola okukozesebwa for office. Obudde obusinga abaana baagala nnyo okujja basule ku kyaki. Ne kati wano ŋŋamba nedda temusulawo. Bwe tuba weetuli. Ne kati ennaku zino lwakubawo kati wabeerawo abantu. Wadde TV zonna mwazaasa. TV zonna mwazaasa. Zeetaaga emitwalo meka? David oliwo. TV zeetaaga sente meka? Nali naakazitereeza. Mu wiiki emu ne baddemu ne bazaasa. Era nfulumye 7 mu etandira ne ŋŋamba nedda. Wabeereyo omuntu omu waakiri akyesimbamu ekyakole ki? Akimalirize. Nene ŋŋamba no. By God's grace tujja kikola. Omanyi oli wajja n'agamba nedda ekintu kino kisaana okukola emirimu gya Mukama
kubanga genda kikuwera era bwerere nabagambe bya mukama biwera bwerere nedda ku 10 wabaayo mu 2 basatu abayizo kikuwa n'abala baagala ki naye ate Katonda bw'abanga yennyini ssente ebyobugagga n'ebyobugagga byonna bibye lwaki tazituwa. It's a question of making a commitment eventually. Million 13 si ssente nyingi nnyo. I believe in the God who fails not. Nzikiriza mu Katonda oyo atalemererwa era nkimanyi bulungi oyo akikukuba ku myaka 3 girigenda okwatoola emyaka 5 nga wakimujjako nga wakola ki nga wakimujjako. Let me tell you mu bulamu bantu mwampuliriza abamu balina families ezabeeranga mu lubaale wali waliwo abaana 3 mu lumu nga mwasaddaaka ewamu ng'ewabwe basala nte ennamba nga bawongera mizimu temuliiwo. Mbalageyo basatu olanga otaliza okwewozaako musumba atuswazizza omusajja oyo ate nze lwaki nkuswaza nkulinako ennugu kwe. Mbalageyo basatu baana mmwe